fetugenderedde rules of procedures zino ze tugoberedde. Rule 110 eraga bulungi omuntu oyita wa ngo essentially nga ba commissioners. Ba commissioners banjawulo okuva kuba member ba commission abalala. Ba commissioners tuyina obuyinza nga ba backbench commissioners. Ekyokubiri tetuvunaanye commission yonna kubanga fe tulondoola akawumbi kamumwe miliyoni lusanvu bakyaba aziba. Honorable Masias Mpuuga yatwalako miliyoni bitano. Honorable Afoyo Chan natwalako miliyoni bina. Honorable Professor Kampulira natwalako miliyoni bina. Honorable Sirwanyi natwalako miliyoni bina. Awamu amugatte akawumbi kamu mwe miliyoni lusanvu. Abo bibazi gabana zitugoberera. Kati oba waliwo ebirala ebiriyo fetwe bitukwatako. Kubanga fe tugoberera ensimbi yomu w'omusolo ani agitwala. Now bw'ogamba nti tukozesezza procedure enkyamu baveyo babuulire e parliament wawe tukozesezza procedure enkyamu. Procedure tetukozesezza ntuufu ate n'ekirala lwaki batidde motion yeeno. Bw'olaba ng'emmundu ennene zivuddeyo olwaleero ku defendinga omanya nti n'ebintu bibatabukidde obudde bubakeeredde. Lwaki tebalindirira motion nejja ku floor ya parliament ne bagikwata ku procedure ne bagikuba wansi. Nsaba babaka basini abafu baleme kubuzabuza parliament baleme kubuzabuza babaka ba parliament ne banaboogera nti sente zabaweebwa ani yaziba wagwewa zibawa sente zo. E sente ze twogerako nsimbiza miwa musolo parliament entedi mu sente on parliament tekola sente